kwogera mu bulamu bwaffe You are going to speak into our lives. era olina amaka g'ogenda okuteekamu obulamu obujja. And there is a family into which you are going to bring a new life. Olina abafumbo b'ogenda okuzza obujja. They are marrieds that you are going to revive. Nze nkwebalizaawo mu advance kubanga mmanyi olina omulimu ogw'ettendo gw'ogenda okukola mu wiiki eno. I thank you in advance because I know there is a great work that you're going to do in this Bangi week. kufa abadde batawaana tetugenda kusigala kye kimu. Many of us that have been suffering are not going to remain the same. Weebala olw'abasajja n'abakyala b'oteesiteesa okutuwagala. Thank you for the men and women that you've organized to come and Weebala sharpen us. olw'ebigambo n'amafuta by'otadde mu bulamu bwabwe. Thank you for the word and the anointing that you have put into their lives. Nzikiriza nti waliwo amaka agagenda okulama. I believe there is a family that is going to So come nga alive. gabadde ku ndeboolebo ya divorce. Yet it was at the point of divorce. Waliwo b'ogenda okuzza obujja mu linnya erya Yesu. There are those that you're going to renew and revive in Jesus' name. Tukkiriza nti tugenda kulaba obulungi bwo mu bafumbo. We believe we are going to see your goodness in the marriage. Tugenda kulaba okuzzibwa obujja mu wiiki eno yonna nga bw'egenda okutambula. We are going to get revival through this week as it moves on. Weebala olw'omulimu ogw'ettendo ogenda okukolebwa okuyita mu kigambo kyo n'obuweereza bwonna obugenda okubeera wano wiiki eno. Thank you for the great work that's going to come to us through your word and every activity going through this week. Kitange kyenva nsaba otuyiweko amafuta ag'omuwendo. Father, we ask for your precious anointing. Mu ngeri ey'enjawulo ennyo mu linnya erya Yesu nsumulula amafuta ag'omuwendo. In a special way, in the name of Jesus, I release the Tulyoke anointing. tukozesebwa okubeerako n'omuntu awagalibwa, omuntu azibwa obujja, omuntu aweebwa obulamu. That we may be used to sharpen someone, to revive someone, that someone gets life renewed. Era amafuta ge gamuleka gakwate ku muwuliriza waffe. And let that same anointing touch someone that's listening Leka to wabeerewo us. enkyukakyuka sinziggwe ejja mu bulamu bwe, mu maka ge, mu bufumbo bwe. Let there be a great transformation in their lives, in their family, in their marriage. Mu mikono gyo mwe twewonga Into your hands we dedicate nga our tukkiriza lives, okulaba obulungi bwo mu wiiki eno believing to see your goodness in mu this week, maka mangi agabadde gataawa. in the families that were struggling. Ekitiibwa n'ettendo bidde gy'oli. Glory and honor back to Mu you, Kristo Lord. Yesu tweyanzizza. In Jesus' name we thank you. Amiina. Amen. Mwebale nnyo abatendereza n'abasinza. Thank you so much, praise and worship team. Nyongera okwebaza okusookera ddala omulabirizi waffe ne maama. I continue to add my thanks to our bishop and mommy N'olukiiko lwonna olw'abasumba mu kifo kino and the whole pastoral committee in this place n'abaweereza mu biti eby'enjawulo and the different ministers in their categories abaasalawo nti wiiki eno ebeere yakuzzibwa bujja mu maka gaffe. that decided that let this week be a week of revival in our families. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Let the name of the Lord be glorified. Ate nanyongera okwebaza olukiiko olukulu olw'obufumbo mu kkanisa muno I also thank the committee that leads the marrieds in this church olukulemberwa muganda wange abadde wano that is Fred led Patrick by Lubega that's led by my brother Fred Patrick Lubega, era n'amyukibwa ne munne Simon Sekanjakko and together with Simon Sekanjako as ne his ttiimu yonna assistant, nga bw'eri. and the whole team as it works together. Abasajja bano bakola omulimu gwa njawulo nnyo These men do a great work, a unique work, era amaka gaffe mangi tegasigadde kye kimu. and our families, so many of our families have not remained the same. Komiti tubeebaza We thank you, that committee, era nammwe abatuwuliriza and all of you that are listening to ku us mikutu egy'enjawulo ku Inaman FM on the different media channels, those on Inaman FM, n'abatulaba ku online ku Facebook n'emikutu emirala. those watching us and following us online, on WhatsApp and other channels. Nyongera okugaa nti wakoze okusalawo kulungi You made a good decision, kubanga nzikiriza nti obulamu bwo obw'amaka tebugenda kusigala kye kimu. because I know your life in the family is not going to remain the same. Kati no gwe singo leka gamba nti tebinkwatako. And for you single that is over there, don't say I'm not concerned here. Ensonga zino zikukwatako n'okusinga bwe zikwata ku baliyo ababirimu. This issue concerns you even much more than those that are in it. Omukulu Fred Patrick ayogedde n'agamba okuyingira mu kyotomanyi nsonga mbi nnyo. Fred Patrick has told us to enter into something you don't know is very bad. Nze ntera okigamba abantu be tutendeka be tuteekateeka olw'obufumbo I usually tell people that we counsel as they get into marriage nti okuyingira mu kintu ky'ototegedde oba okufuna ekintu n'otokimanya bw'otokitta kyo kikutta. when you enter into something that you have not known so well, if it doesn't kill you, you'll kill it. Era twogera abooluganda
And we say, brethren, nti abantu bangi obufumbo bwe bayingiramu n'essanyu mu mazina ag'ekitalo yeefuuse nnamutta abatwala mu kuzikirira era abaleetedde okusiraana mu bulamu bwabwe. some people in the marriages that they entered rejoicing and celebrating is the same place where it has become a killing point of their lives. Mukama agulumizibwe. The name of the Lord be Erinnya lya glorified. Mukama lyebazibwe nnyo. Praise be to the name of Buli the Lord. lw'otomanya ky'oyingiddemu ate n'okiyingiramu ate n'otofaayo okutegeera nnono zaakyo bw'otokitta kikutta. Whenever you don't take time to understand the principles and know something that you have entered into, either it will kill you or you'll kill it. Ebintu bingi ebirungi ng'emmotoka ng'amasannyalaze mu nju naye bw'otomanya nnono zaago gakutta. There are many things that are good, like having a car, getting power into the house. But if you don't know how to use them or you don't know about them, they can kill you. Kyetuvudde tujja n'omulamwa gwaffe oguguddewo And that's why we've come for our sub-theme that's opening, ng'egamba nti naye ddala obufumbo kye ki? asking, it's a question, what exactly is marriage? What is marriage? Omuntu bw'aleeta ekibuuzo ekyo When someone brings that question, abanga akugamba gwakirimu nti wekkaanye kikakasiwa oba ddala kyo kyalimu kyekyo. it's like asking you that is in need to find out, is it exactly that thing in which you are? Ebintu bingi olw'enkozesa enkyamu bikyuka ne biva ne bikyusa n'amannya. Many things, because of being misused, can even change their names. Katugeze For example, amasaati mangi nga gaali masaati there are many shirts, that used to be shirts. oba byali biteeteeyi Maybe they were dresses. naye ne bikifuulibwa ebisiimuula. But when they were turned into rags for mopping. Kati gw'okitumye bw'omugandeetera essaati n'akuleetera kisiimuula abaako ekikyamu ku mutwe. So if you send someone to bring you a shirt and instead brings you a rag, you would think he has a problem in his head. Naye nga yali ki? Yali saati. But it was a shirt at Naye one time. olw'enkozesa enkyamu ebiseera bwe biyisewo ekyusiza n'erinnya bagamba ndeetera ekisiimuula ekyo. But because of being used over and over again, it has now turned. They say, bring me that rag. Oyinza okusanga nga ne bungi obwatandika ng'obufumbo You may find it that even what started as marriage, nga bwasigala bufumbo olwa certificates When naye nga amazima matuufu kyakyusa dde erinnya si bufumbo. when it has only remained marriage because of the certificate, but when the name has changed a long time, it's no longer marriage. Kala nnyingi zisobola okukyuka Many colors can change. ng'ekintu kyaliko ekya white When something was white at one naye time, olw'enkozesa enkyamu ne kiguba but because of being misused, it can become stained. nga kyafuuka kya brown era oli wagamba ndeetera ekintu ekya white newankubadde kyali kya white edda nga kati kyakyuka. When it turned the color, and if someone tells you, bring me something white, and you bring that thing, someone will not accept it. Kati n'obufumbo bungi So even in many marriages, twetaaga twekkaanye kye tulimu kikyayitibwa bufumbo oba. we need to look at it critically and find out, is it still marriage or not? Bwe baba basomesa mu masomero When they are teaching in schools, babeera ne schemes of work ze bakola they make schemes of work. era omuntu ateekamu kiki kyasuubira okutuukako oluvannyuma lw'essomo eryo ng'alitadde mu bayizi. And someone puts in what they plan and their objectives after he has taught that Kakati lesson. nange nina bye nsuubira So I also have a certain okuva mu wiiki expectation eno gye tugenda okuyitamu. out of this week that we are going to go through. Nzikiriza nti abantu bangi ababadde bataawa mu maka mu bufumbo bwabwe bagenda kufuna enjawulo babeere nga bongera okubeera ab'eddembe era ab'essanyu mu maka gaabwe. I believe that many people that were struggling in their marriages are going to be revived and they will live a happy marriage life after. Nzikiriza nti waliwo emikago egigenda okuzzibwa obujja. I believe that there are covenants that are going to be revived. Buli lwe muva mu kye mwali muteekeddwa okukola Whenever you get out of what you were supposed to do, waliwo lwe kyetaagisa ne mukwata emikono ne mulayira buto there are times when you need to hold each other's hands and exchange vows ne again, murenewing omukago gwammwe and you renew your covenant. ng'amazima amatuufu mwava ku nnono entuufu. When the fact is you left the right principles. Kati kye tuba tubuuza naye ddala obufumbo kye ki? That's why we are asking this question. Tulina What exactly is ennyinnyonnyola marriage? za mirundi ng'esatu We have about 3 different kinds of ze explanation tujja okulaba ezinnyonnyolera obufumbo kye ki. that we are going to see that explain what marriage is. Kansooke nje ne gye tutera okwogerako bulijjo. Let me begin with one that we commonly talk about. Ennyonnyolera obufumbo nga oluganda olw'omukago. The one that explains marriage as
a covenant relationship. tutera okunnyonnyola ne tugamba nti olubufumbo luganda lwa mukago. We usually say marriage is a covenant relationship wakati w'omusajja n'omukazi abasazeewo okubeera awamu between a man and a woman that have decided to stay together ng'omubiri ogumu as one flesh ennaku zaabwe zonna ez'obulamu bwabwe obw'omu nsi. all the days of their life. era bwe tuba tugatta abagole tutera okugezaako paatira okunnyonnyolera obufumbo kye ki. And when we are joining couples during wedding, we try to explain what exactly is marriage. tutera okugamba nti obufumbo y'ensonga ey'ekitiibwa eyalagirwa katonda yennyini abantu nga tebannaba kwonoona. We usually tell this couple that marriage is an important issue that was decided by God before man sinned. okubeera omusingi To be a foundation n'akakalu k'obulamu bw'amaka, a pact. And a pact of life in a family omwami n'omukyala bye basaana okuba nabyo bombi that man and woman ought to have mu together kusanyusaganya, to please one mu another, kubeeragana, to help one another, n'okubeera nga buli omu ayenkareginga munne. and each one encouraging the other. nti obufumbo kye kigambo eky'ekitiibwa That marriage is a glorious word ekyadizayiningibwa katonda yennyini abantu nga tebannaba kwonoona. that was designed by God himself before man first sinned. of all okubeera omusingi First to be a foundation n'akakalu k'obulamu bw'amaka, and a pact of life in a mu family, kubeeragana, helping one another, mu kusanyusagana, pleasing one another, n'omukamfatinga buli omu munne. and comforting one another. mukama agulumizibwe ennyo. Praise be to God. kati obufumbo bwe gubeera nga mukago, So if marriage is a covenant, kyetaaga ate era twongere okugamba olw'omukago bye biki ebyo. then we need also to find out what exactly is a kubanga tulina covenant. ebigambo ebimu bye tuleka mu bbanga, Because there are some words that we live in space. era njagala nnyo balooya engeri gye batera okukikola. And I like the way lawyers do buli it. kagambo ke batera okuwandiika batera okukannyonnyolera. Every word they write, they try to explain it. bwe bagamba nti the landlord will always issue receipts, When they say, nti landlord anaawanga receipt, bateekamu ka whereby a receipt is a document. ne bagamba nti ate nga receipt kye kiwandiiko. so naffe tuba nga tugambye nti obufumbo gwe mukago. So if we also say marriage is a covenant, olwo ate omukago kye ki? then what is a covenant? omukago lwe luganda olujja obukulu A covenant is a relationship that comes to adults wakati w'abantu ababiri abalayiraganira between two people that covenant with one mu another ebyo bye baba bakkiriziganyizaako. over those issues they have agreed upon. kitegeeza nti abantu bonna abagenda okuyingira mu mukago Meaning anyone or any people that are entering a covenant babeera ne terms ze bagenda okubeera nga boobservinga nga batambuliramu. will have terms that they are going to observe and keep and maintain. era buli omu aba ne kiyeetaaga okuva mu munne. When each one expects certain things from the other. okugeza ewaffe tuli bagagga For example, at my family, in my home, we ate are mmwe rich, muli bagezi. and for you, you're wise. kati katugatte mu mukago obugezi n'obugagga ku lw'okusanyusibwa kwaffe okwawamu. So let's bring together your wisdom and my riches such that we can please one another. mu b'ensi ng'ewammwe muli bakalogo kalenzi, At your place, you may be witches, ate nga ffe tuli balwanyi mu ntalo. and for us, we are fighters, warriors. leka tugatte magiki tumugatte n'obulwanyi tulyoke tulabe nga tufuna obuyambi obusanyusa. So we say, let's bring together the magic and being warriors such that we get era good we stand. muba mulayira nga muyingira mu mukago, So when you are exchanging your vows, entering a covenant, taamuza ezo nsonga nkulu nnyo. those terms are very important. bwe mumala okubaako ne bye mutadde wansi bye mugenda okuobservinganga okutambulirako, After putting together certain terms that you're going to move upon, olwo mukwata emikono ne mutandika buli omu okulayirira munne. then you hold hands and start covenanting one to the n'omugamba other. nti nyingira mu mukago naawe, And you say, I enter into a covenant with you, ebyange bifuuke ebibyo, that whatever belongs to me becomes n'ebyo yours, bifuuke ebyange. and whatever is yours becomes mine. ŋŋenda kukusanyusanga naawe nga bw'ogenda okunsanyusa. I'm going to please you just as you're going to ŋŋenda do to me. kuyimiriranga naawe mu mbeera zonna. I will stand with you in all situations. era nkukuutira nti bw'olibeera ng'oggiddwa mu bulamu bw'ensi, And I declare that if you
you live this life, ndiyimirirawo olw'okutambuza famire yo. I will stand to move on with your Nkulayiridde family. bwe nti omwagalwa wange. I've vowed like that, my beloved. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise be to N'oludda God. olulala nalwo nga lulayira endayira y'emu. And the other side will also repeat similar words. Olwo omukago ne gubeera nga gulumye. And then the covenant will have been made. Kati engeri Katonda gy'ali nti ye author eba ye mutandisi w'obufumbo. So since God is the author of marriage, Ebigendererwa by'oba emiramwa gye mu bufumbo. his purposes in life, in marriage, Be bantu okubeera awamu nga basanyusa buli omu munne. is for two people to stay together when each one pleases the other. Jjukira ebireeta essanyu bya ngeri ezitali zimu. Remember, what can bring joy is different for different people. Era okubeera nga bali wamu nga buli muntu ayamba munne nga bakolera wamu. And for them to live together, each one helping another and working together, Era okubeera nga buli muntu abeesabeesa munne. and for each one to please the other. Emiramwa gino mikulu nnyo mu bufumbo. These are important points in marriage. Obufumbo kye ki? Kwe kubeera awamu Marriage is staying together mu mukago in a covenant ogulimu emiramwa egyo buli omu okusanyusa munne, that has intentions of each one pleasing buli the omu other, okuyamba munne, each one helping the other, ne buli omu okubeesabeesa to comfort another. and each one comforting the other. Thank you. Kati bw'otunuuliranga egyo gye miramwa Katonda gye yateekawo, So if you know that these are the purposes that God put, era nga ne bwe twali tulayira bye bintu bye twagoberera, and even when we were exchanging vows, we followed bwe these. kuba kwewa makisi omulamu ogwo gutambuliddeko kyenkana wa. If you're to give yourself marks, how far have you moved on with these points? Oleeta essanyu eri omwagalwawo. Do you bring joy to your Mulina engeri gye lover? mukolera awamu buli omu okuyamba munne olw'okweyimusa okwawamu. Do you really work together? Do you help your partner to lift up Bw'omalibwamu his man? amaanyi obeera ne gw'otambula naye nga ddala ye munno nga kamfatawo akuzzaamu amaanyi. If you are discouraged at one point, are you encouraged by your partner? Kati ekimu ku binakuwaza One of the things that brings sorrow nti mu maka agasinga omulamwa gwavaawo dda. is that in most families, these ingredients are no longer there. We just have a form of marriage, Tulina engeri y'obufumbo eri awo, naye nga amaanyi n'omulamwa gwennyini olumu tetugutambuliddeeko bulungi. but when the exact purpose, the exact objectives are no longer being Timoseewo followed. ekyokubiri 3:5 n'olwokutaano 2 Timothy 3 verse 5. yali abagamba, you have a form of godliness but denying its power. Nti mulina engeri ey'obwakatonda naye ate mwegaana amaanyi gaabwo. It is just a form. ngeri It just looks like. erabikanga. Kati n'abantu bangi bali mu kifaanana ng'obufumbo, So many people in something that looks like marriage, naye nga singa waddewo erinnya eddala lyandibadde likiweebwa. but if there was some other name, it would be given to them. Tutuukirize ekyawandiikibwa ekigamba nti omulabe w'omuntu anaabeeranga mmemba wa mu nju ye. We've perfected the statement, the scripture that says someone's enemy will come from their own house. Ng'abantu babeera ne simayiro yonna gye batambulira ne gye bakolera, When people put on a smile wherever they walk, wherever they work, ne mu makanisa gye basabira, even in the churches they go to, naye nga baba bayingira geeti zaabwe simayiro weebulira. but as they enter the gates at their homes, the smile disappears. Okyatuukiriza omulamu ogwo Are you still walking by ogw'okubeera the ng'oleeta principle essanyu eri munno? of bringing joy to your partner? Twekubemu ttooki tulabe oba kye tuli mu kikyayitibwa bufumbo. Let's check ourselves and see whether we are still in a Si marriage. kulwanga eyali eyitibwa essaati yafuuka ekisiimuula. Maybe you have turned it into a rug. What was a shirt? Mukama agulumizibwe nnyo. Praise be to Bwe God. kubeeragana wakyaliwo okubeeragana okukolera awamu mu maka, If it is helping one another, do you really still work together? oba buli omu ali ku lulwe nga tuli ku mubala ogwatebinkwatako, Or each one is working independently, it doesn't concern me? nga nakoowa yajjudde emitima gyaffe. When the statement, I'm tired, I'm fed up, is what is coming Are out we of our still hearts. comforting each other? Tukyasanyusa, tukyagumya bannaffe. Bwe wabeerawo embeera nga yakasandali, If there is trouble that has come, omwagalwawo ddala tumubalemu abo abakuzaamu amaanyi oba abongera okukufumita obufumisi. can we count your partner as one of those people that will be close to you and encourage you, or one that is just Bino bringing trouble ebintu piercing? byetaaga okwekebera.
These things requires us to check ku mazima gonna ourselves ge tuba tutuuseeko tulabe oba kye tutambuliramu kikyayitibwa bufumbo. in all truth and find out whether we are still walking by the truth. Obufumbo gwandibadde mukago mwe tulayiririra Marriage should have been a covenant okubeera in nga which buli we make muntu vows, afuba era avunaanyizibwa era abeera anointed okuleeta essanyu eri munne, where each one will take courage, struggle, and make sure that he gives courage and peace to the okubeera other, nga wabaawo okukolera awamu okuyambagana, such that there is working together, helping one another, okubeera nga bwe wabeerawo embeera ebaddewo comfort asooka ng'oggyeko omwoyo mutukuvu yandibadde mukyalawo oba mwami wo, such that in case there is any situation where someone needs comfort or encouragement, your partner would be the first to naye come. tuli mu maka nga samba boy oba maid awaka yandiba omwangu to comfort okusinga spouse. But we are in families where the shamba boy or the maid is the first to come and give courage or comfort. Ebintu bigenda bikyuka mpola mpola mu maka. Things are changing slowly in families. Abandi badde baleetera buli omu essanyu munne, Those that would bring joy one to the other, ogenda okulaba nga ekitanda buli omu kibeera ku extreme end. and you find that two people that are sharing the bed, each one stays on the extreme end. Si bye ebitanda ebinene ebyajja. And you know those Kwegamba big social beds. distance abeera w'amaanyi. And they start bringing in social distance on their bed. Bagenza omulangira mu COVID By the time it was declared in na COVID, social distance yatandika dda ku bitanda. when social distance had already started on people's beds. Ekivaawo ogenda okulaba nga ekyali ekitanda bifuuka bitanda. And after there, what used to be one bed, you find have now become two different beds. Oyo y'omu ku nnamutta asinga. That's one of the dangers that can Katonda come. waba n'ekintu kye yagamba nga bwe yakigamba bw'aba ayagala kitambule. If there is something that God said that it should be like this, that's how He Ne wants it bw'okyusa to full stop oba comma mu statement Katonda gye yakola, be. Even if you exchange a full stop for a comma in a statement that God made, kubeera kuwaba kunene nnyo. that would be a great Kati mu perversion. Ebbulaniya Bayibuli egamba nti ekitanda ky'abafumbo, teyogerangako nti ebitanda by'abafumbo. In Hebrews, he says the marriage bed. Does not say marriage beds. Ogenda okulaba nga ababadde baawukanya ebitanda naddala bwe baba bagaga nga buli omu asula mu luumu yiye. You'll find that if it's a rich family, you'll find that each one will be having their own room in the Olwo house. okusanyusagana kugenda kweyongerayo. Now bringing joy to one another is broken. Ogenda okulaba nga baawukanidde ddala nga buli omu ali mu maka gage. And at the end, you'll find they've completely separated and each one is in his own home. Ng'omulala yasalawo n'apangisa apartment. And someone decided to go and rent an apartment. Tulina ekigambo ekitandiikiriza empola mpola. We have a word that begins slowly. Ogenda okulaba nga n'erinnya likyuka eyali omwami ng'afuuka taata w'abaana. And you find even the names change. The person that used to be called the husband, the father, becomes the father of my children. Akagamba I'm petitioning divorce kafuuse common nnyo, so rampant nowadays. Ekigambo ekyo nti nsaba twawukane mu mateeka kifuuse kya bulijjo mu nnaku zaffe. Ndi wano okwogera n'abafumbo abandaba I'm here to speak to the marrieds watching me. nti amakulu amatuufu ag'obufumbo galimu akakwakkulizo nti paka okufa lwe kulitwawukanya. In marriage there is a fact, there is a truth that says until death does us part. Oli bw'ajjanga azunga n'empapula ze za petitioning divorce mugambe sikuziyiza naye sikuyamba ku kibi kyo, gw'oba obyejjulize wekka sikuyambako, wondese bw'olibo neetaaga wojja okunsanga naye seeyunga mu kibi kyo, siyingira mu divorce. If someone comes to you with papers saying he wants divorce and asks you to sign on them, please don't join them in their sin. Tell them I'm not joining you, you go. You'll find me when you come back, I will be here. Abooluganda kyenva nnyongera okwebuuza. That's why I ask my question, brethren. Kye tulimu kikyayitibwa bufumbo? Is what we are in still called marriage? Obanga obufumbo luganda lwa mukago, If marriage is a covenant relationship, olwo abantu bano ababeera obubeezi awamu nga baafuna mukisa kubeera nazipangisa nagula seppiti ne batandikirawo n'omukisa gw'abaana ne gujja ne bazaala mangu, nabo tubuyite bufumbo. now how about these other two people that only got the money, they rented out an apartment and they are staying together, they have bought utensils and things? Can we also call that marriage? Gano ge mazima. This is the truth, Amazima agakaawa the bitter truth. nti bwe ziba munoneeza obwakabaka bwa Katonda tebuba bufumbo. In the principles of the kingdom of God, that would not be Obufumbo marriage. bufuuka bufumbo
marriage only becomes so ng'omuntu omaze kukwata na mwagalwawo mikono ne mulayiraganira mu mukago. when you have held your partner's hands and you exchange vows in a covenant. Teri akwana mukazi bw'oba omukwana ne mbeera nga muwanyisa bigambo bwe mutyo nti olwaleero nkutwale wange nga nkulayirira nga nkola ntya si bwe bityo. No one can exchange such vows with a woman that you have betrothed and just found on the way and you exchange such words. Ebirayiro n'ennono zonna ezikola obufumbo bikolebwa ku bituuti. The vows, the principles and everything that make a marriage relationship are made on nga pulpit. muyingira mu mukago ogulimu omutabaganya ayimiridde wakati wa mukulu obwa Katonda nga yabeera kabona. When you are at church, at pulpit, and there is a servant of the Lord, the minister that joins you together. Bw'oba ng'oyagala okumanya nti si bufumbo, If you want to know that it's not marriage, omwagalwawo n'amala afa, if that partner of yours lw'oliraba dies, abantu abamu nga bakwegaana newankubadde wabazaalira abaana abafaanana ne mutabani waabwe, that's when you'll see that the people in a certain family will deny you even if you brought children that are similar to their era son. olina by'otolikayanira ng'ate byali bya bbaawo bakubuuze nti obikayanira ngaani. And there are things that you'll never claim even if they were for your husband because they will ask you, who are you? Nakirabako waliwo omwana wa mukulu wange yafa. I've seen it because there is a son to my elder that died. Bwe yafa omwana oli yalinga sente azitereka ku mobile money. When he died, he was keeping his money on mobile money account. Kati abaana bavudde mu masanja balina okuddayo okusoma nga sente ziri ku mobile ziri ku simu ng'ate tewali amanyi pin. So after burial, the money was on the mobile money account and no one knew the pin. Bwe bagenda mu kampani ne bagamba, When they went to the company, they told them, oh bambi Sebaggala yafudde, oh sorry, Sebagala died. muleete ekikakasa nti yafudde. Bring a document that confirms that he Balyoke babawe died, pin eri ejjayo sente zino. such that we can give you the pin that allows you to access the money. Bagenda ne bagoba ku death certificate. So they went and followed up on making a death certificate. Ko bano nti oh mazima ddala Sebaggala yafudde. And then the company confirmed, yeah, true, he died. Ne balyoka bagamba muwala wange nti kaakati nnyabo kakasa nti gwe muka Sebaggala. And then they told my daughter, confirm that you are the true wife of the late Sebagala. Yajja na bbaluwa za LC. She came with letters from the Nga LLC. balina abaana abakulu baali mu senior 3. They had children and the adults had gone up to senior 3. Kampani yabagamba And the company told them, tewali kiraga nti oli mukyala Sebaggala. there is nothing that shows that you are the wife. So obufumbo luba luganda lwa mukago. So marriage is a covenant Ne relationship. kampani obukampani yagaana okuwa omukyalo ono ssente kubanga luba luganda lwa mukago ate ye yali baafuna bufunyi seppiti ne batandika okubeera wamu ne bazimba n'ennyumba yaabwe mbu ne balinda ebinene balyoke bakole embaga emenya emiti ate omwami n'ajja afa ng'embaga tetuukiridde. So even the company could not accept their relationship, even if they had children that would stay together, they could not accept because they wanted to get maybe a lot of money and make a very big function. N'olwekyo nga nkyagenda mu maaso So as I continue n'okunnyonnyolera obufumbo kye ki, explaining what marriage is, manya nti luba luganda lwa mukago. please know it is a covenant relationship. Waliwo bw'otolikakasa nti oli muka musajja oyo. There are some people that you'll never convince that you are the wife of that Waliwo man. bw'otolikakasa nti gwe bba w'omukyalo oyo. There are people who never convince that you're the husband of that woman. Ne bw'obeera omaze naye emyaka 25 Even if you have stayed together for over 25 ne wamala years. wabeerawo bamahoganire bamupasula, If someone comes and takes that woman, oyinza obutakakasa kooti nti abadde mukazi we olw'okubanga omuzaddemu abaana, you'll have no evidence to confirm to court, even if you have had children with that woman, nti ddala mubadde mu bufumbo. that really you've been in marriage. Naye abadde mu mukago naye But someone that has been in a covenant with that woman yali kakasa era omusango oguliyimirira nti ddala mukyala we. is the one that will have the evidence and win a case that truly this is his wife. Kyenva akubiriza abaagalwa abali eyo That's why I encourage you, nti beloved, kiseera ekituufu kye kino okubeera nti tuyingira mu bufumbo. the right time is now for us to enter into proper marriage. Oyinza okuba nga oludde n'omusajja oyo oba n'omukazi oyo, Maybe you have stayed for long with that woman or that man. naye akugoba tabula kyakusuuza n'omubitabulwamu kalungi naye covid yazze n'okugonza embaga. But I know some things come as if they are evil, but COVID came in a way that makes wedding simple. Embaga nnyangu nnyo okukola
It's now easy to make a ne wedding muyingira mu mukago mu bitaliiwo and you enter into a covenant amidst luck nga tewali n'asunga. when there is no one to laugh at you. Mukama yeebazibwe ennyo. Praise be to God. Ekintu ekibadde ekizibu ne kifuuka ekyangu. Something that had been complicated before becomes easy now. Abagezi badduka okukamala si kulwa nga oluggi luggulwawo nga tebannaba kuyingira mu mukago. Many people are running to church Era lest they close the door before they tugatta do embaga so. eza buli kaseera ne mu nnaku enjereere nga bagamba si kulwa nga oluggi luggulwawo ng'ate kwe nga luggalwawo manya nga tetunaba kuyingira mu nsonga eno. So we are joining so many people even in the weekdays because they are saying you never know, they might open up before we do so. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise be to God. Ngenda mu maaso n'okunnyonnyola ddala obufumbo kye ki. I'm continuing to explain what exactly is Waliwo marriage. akagambye nti gwe musingi. There's something I said, it is a foundation. Musingi gwaki? Foundation for what? Foundation of a nation. Musingi gwa ggwanga. Mukama agulumizibwe. Praise be to God. Nga bw'olaba nti gavumenti ennene omusingi gwayo LC1. Just like you can see that a very big government has LOC1 as its foundation, N'eggwanga lyonna omusingi gwalyo buba bufumbo. even for a whole nation, the foundation is marriage. Era bw'oba onootereeza eggwanga, And if you are going to put right a nation, otereeza bufumbo. put right the Obufumbo marriages. obuteredde Proper marriages bwe busobola okuleera n'okutereeza eggwanga okuba ettebenkevu. are the ones that can put right and nurture the nation and be peaceful. Kubanga abantu beeyisa nga bwe beeyisa Because people behave the way they do okusinziira ku wa gye baakulira. according to the places where they grew up. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Praise be to the name of the Lord. Omusingi omutuufu ogw'eggwanga buba bufumbo. The right foundation of a nation is marriage. Nga LC1 bwe guli omusingi era ogw'eggwanga ogwa gavumenti. Just like the LOC1 is a foundation for the government. Era kyova olaba gavumenti n'ekkanisa tebatera kwawukana mu by'obufumbo. That's why the government and the church do not differ. Mu in birala marriage. byonna mu washipu zaffe bayinza otuleka. Those that come and attend and worship with us can leave us. Praising and fasting tebatunulayo. In praise and fasting, they don't look there. Preaching si zaffe tezibakwatako aba gavumenti. The government is not concerned about how we preach. Naye bwe kituuka mu kugatta abagole, But when it comes to joining and wedding, egamba people, b'omaze okugatta batuleetere tubaligestalinge. they say, bring those people that you have joined, that you have wedded, such that we can register And in them. fact gavumenti yetwate n'olukusa yakiyingiramu nnyo n'ebeera nti ekkanisa efuuka bufuusi agenti owa gavumenti mu kugatta abagole. Actually, it is the government that gives us permission to wed. Actually, they just give us permission to do Lwaki? so. Because marriage is a foundation of a nation. Kubanga obufumbo gwe musingi gw'eggwanga. Bw'ogenda mu mawanga agamu nga Zaire, When you go to some nations like Zaire, bwe bakusanga nga you are in cohabiting, when they find you cohabiting, musango munene. it is a big crime. Era bw'obanga ozze mbw'ogenda kutukuza bufumbo, And if you come and say you're going to sanctify your abaana marriage, be musangibwa nga muzadde buli mwana omuwera fayini ate eteri ya muzannyo. if you have had children before this occasion, then you have to pay a great fine for each of those Otandika otya children. okuzaala abaana ng'ate temwayita mu mitendera mituufu egya gavumenti. Owa fayini eri mu bukadde okusinziira ku muwendo gw'abaana gwe muzadde nga temunnabagattibwa. They say, how do you have children with a person that you have not covenanted with, and you pay a great fine for each of the children that you have given Rwanda yo birth to? yakiwamba nnyo egamba mwe munaakola embaga zammwe oba wiikendi oba ddi naye musookere waffe. Rwanda allows that you will make your weddings whether on weekend or whatever, but first come to us. Kati Uganda yeeririiniye ntimukko. It is in Uganda where there is some Yo lenience. yeegamba nti wamma kkanisa For it says, okay church, tukolere wamu. let us work Naye together. bw'omala okubagatta But after wedding them, baleeta batulipootingire mangu nnyo. report them to us quickly. Mukama agulumizibwe. Praise Lwaki be to God. bayingira mu birala byonna nga tetebabiyingiramu? Why do they come into this and they are not involved Lwaki in any other ekyobufumbo thing? kino bakiyingiramu nnyo? Why are they concerned and come into this issue of marriage? Kubanga ye foundation ey'eggwanga. Because it is the foundation of a nation. Bw'obanga oyagala okutereeza eggwanga nga Uganda, If you want to put right a nation like Uganda, investment ennene yandibadde nga mu ffe aboogera n'abafumbo.
the great investment would have been into us that speak to the married. mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise be to bwe tuba nga God. twogedde n'abafumbo ne batereera, If we speak to the married and they get right, kitegeeza nti eggwanga lijja kubeera ne baliiders abatuufu. it means the nation is going to have the right omwana leaders. akulidde mu maka amalamu aba mulamu. A son or daughter that has grown up in a right family will be naye good. lwaki tubeera n'abantu abali enguzi abatafaayo kuyuzaayuza institutions ne balya enguzi ne balya ne bakamala mu maka mwe baakulira? But why do we have people that are so corrupt that tear up each and everything? You look at the families where they grew up lwaki from. tubeera n'abantu ababbi, abantu abatemu? Why do we have thieves and murderers? erinnya lya mukama lyebazibwe nnyo, Praise be to kubanga the name of amaka the gye Lord. baakulira Because the homes, the families in which they grew, bwe gatyo bwe gabaguroominga. that's how it trained them. So eggwanga eddungi So a good nation limaamirwa libeera incubated okuva mu maka amalungi, is covered and incubated by a good family. kubanga obufumbo gwe musingi. Because marriage is the foundation. mukama waffe yeebazibwe nnyo, obufumbo gwe musingi ogw'amaka amatuufu, Marriage is sorry, the ogw'eggwanga foundation ettuufu. of a right nation. mukama agulumizibwe nnyo. Praise the name of bwe the Lord. tunaatereeza obufumbo bwaffe, When we put right our marriages, ojja kulaba nga n'eggwanga lyaffe litereera. you'll see that even our nation will get right. naye ekikubye eggwanga But what has stricken our kyayingira ne nation, kikuba bufumbo. it first destroyed the abaana bwe families. bakula nga bakulira ku maama yekka, When children grow only with the mother, abaana bwe bakula nga taata yafuuka eyandibadde taata mu maka nga yafuuka taata w'abaana bange. when the person that would have been the husband at home is just became the father of my children, kati wabeerawo era ebizibu ebijja ne wabeerawo n'okuwenyera mu ggwanga. there are problems that come with it and limping as a nation. erinnya lya mukama lyebazibwe nnyo. Praise be to the name mu of byonna bwe the tuba Lord. tubyogera abooluganda, As we speak all these, amaka ago oba obufumbo bwo bukyalina omulamu ogw'okuba obufumbo. is your family or your marriage still working on the ddala principles of musingi marriage? mukulu ogulereera eggwanga abaana ab'enkya abaana abeera upright. Is it really a strong foundation that's going to bring out upright children of our nation? era bwe tugenda mu maaso okunnyonnyolera obufumbo kye ki, And if we continue to explain what exactly marriage is, kye kifaananyi eky'enkolagana ey'obwakatonda, enkolagana y'abantu ne katonda, ekifaananyi ekirabwako wano ku nsi. it is a visible picture that shows the relationship that's supposed to exist between God and man. Or we can say it is a type of divine relationship. Engeri ya nkolagana ey'obwakatonda. A type. Katukinnyonnyolere. Let's explain Mu it. ndagaano enkadde In the Old Testament, wabeerangawo okusaddaaka endiga n'okuyiwa omusaayi. there was sacrifice of sheep and shedding of Kyali blood. kifaananyi It was a picture eky'omwana gw'endiga Kristo Yesu n'omusaayi ogwali gugenda okukola eby'amaanyi. of the Lamb, Jesus Christ, and the blood that was going to do great things. Mu ndagaano enkadde In the Old Testament, omusota gwe baateeka ku kalongooti, the snake that was hanged on a tree, mu kubala in Numbers, oba 22 kyali kifaananyi eky'omulimu Yesu gwe yali agenda okukola ku musaalaba. it was the image of the work that Jesus Christ was going to do on the cross. Kati ebintu bingi ebyakolebwanga mu ndagaano enkadde So there are many things that were done in byali the Old biroopa Testament. buloopi oba kifaananyi ky'ebyo ebyali bigenda okutuukirizibwa. They were images trying to show what was going to be perfected or fulfilled. Kati Katonda yakkiriza So God allowed obufumbo ne bubeera ekifaananyi marriage to be a picture ekiraga enkolagana oba obwakatonda, that shows a divine relationship. era obufumbo bubeera obulungi When marriage is good, bugonza obwakatonda okubeera nga buwamba emitima obulungi. it makes it easy for the divine nature to come and capture or rule Nga or bo- reign in our nga hearts. bw'olaba nti mu stakeholders ababeera mu maka mu bufumbo Just as you see the stakeholders in a family, in a muyinza marriage, okubaamu abaana, taata, maama n'abantu ab'enjawulo, bwe kityo bwe kiri mu bwakabaka bwa Katonda. there may be a father, children, the mother, and many people. That's how it is exactly, even in the kingdom of Obufumbo God. is a type of divine relationship. Obufumbo type ya nkolagana ey'obwakatonda. Kifaananyi Kifaananyi kya nkolagana ey'obwakatonda. eky'obwakabaka bwa Katonda ku nsi. A picture of the divine nature of the kingdom of God here on earth. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Praise the name of the Singa Lord. tuzannya obulungi obwa taata bwaffe ku nsi, If we play our right role as fathers here on earth, twagaza abantu kitaffe ali mu ggulu.
We make people to love and desire naye our Father in omwana heaven. eyakulira awantu But a child that grew up in a place, nga taata bw'akomawo aboggolera buli kimu ng'embwa, when the father comes back and barks at everyone like a dog, nga taata mukambwe talina mukwano gwonna, and the father has no friendship at all, buli lw'oba omubuulira enjiri n'okuwonamu akagambo akagamba nti kitaffe oyo ali mu ggulu, kitaffe oyo ali mu ggulu atwetaaga, ekifaananyi kimukubira ku kitaawo ow'oku nsi, era ayinza okweggalawo kubanga taata ow'oku nsi teyazannya bulungi kifaananyi kiyimirira kimwagaze taata ow'omu ggulu. we find it so hard to preach to such children that we have a loving heavenly father, because whenever you talk about the heavenly father, the picture of their father, their physical father in the house at home, comes back to them, and so they never love. bw'obeera husband omulungi, If you're a good husband, bw'ogenda okubuulira abantu ne bagamba nti yesu ye mwami waffe, when you go to preach to people and say Jesus is our husband, alina omwami we nga mwami amugasa era nga mwami amusanyusa, someone that has a husband that is loving and pleases her, abeera ayagala okuwulira amawulire amalungi ku mwami waffe ow'eggulu. will admire and want to hear of the news about our naye heavenly bw'ojja husband. n'oyogera ku yesu ng'omwami waffe mu ggulu, But when you come and speak about Jesus as our heavenly husband, waliwo agamba twakoowa tombuulira basajja nsolo tebeesigwa tebakola batya okusinziira ku bbaawe kyamulaze. there is someone, according to what their husband has shown them, they don't want to hear anything like that about husband. okanda kugamba abantu nakubayimbisa tulina amaka amalungi mu ggulu, However much you make them sing, we have good homes in heaven. ng'ate amaka ge wano gaali mabi era yasalawo addukire ku street, kati Yet- bw'omugamba amaka amalungi abeerera ekifaananyi kibeera ku bubi obwali mu maka ge waabwe. When you tell such a person we have a good home in heaven, when she ran away from her earthly home and went to the street, you will always remember that kind of home. erinnya lya mukama lyebazibwe nnyo. Praise be to the name of the Lord. wabeereyo bamaama mu maka gaffe There are some mothers in our homes. nga bamaama bakambwe nnyo, When the mothers are so rude, nga maama mukambwe nnyo. very rude as a mother. mukama agulumizibwe nnyo. Praise be to the name kakati of ku the byonna Lord. byonna ebya family relationship ey'eggulu, So all the family relationships in heaven, omwana yalaba nga nnyina nga mukambwe n'okusinga omusirikale. the child will see the mother as if she was much more rude, tougher than even an army man. omusirikale owa bulijjo oyinza omulumba n'omugamba afande afande, naye waliwo maama nga mukambwe ennyo waba musirikale nga wennalufeenya. There are some soldiers that you can speak to, you can come and talk to them freely, but there are some mothers that are tough and so scaring, so tougher than even the soldier in ekintu Kenya. kye tukola mu bufumbo bwaffe So what we do in our kifaananyi marriages ekikyayisa oba ekyagaza abantu enkolagana ey'eggulu n'omuntu. is a picture that can make someone either hate to relate with heaven or love that relationship with the era ku heavens. lunaku olw'omusango And on the judgment day, ebimu ku bye tuliweera embalirira some of the things that will give y'engeri accountability gye for twalipresentingamu gye twakiikirira obwakabaka obw'eggulu nga tuli mu bufumbo bwaffe ku nsi, is the way we represented the heavens when we were in our marriages here on earth. kye twakola kyaleetera abantu okubyagala. Did whatever we do bring family people love? relationship eyo family yayagaza abantu family eyo eggulu. Did your family relationship make your family love the family in heaven? tulina bye tuyinza okukola wano There are some things we can do mu here bufumbo ng'obufumbo ekifaananyi ekyenkolagana ey'eggulu, in our marriages as a picture ne of tubeera the nga heavenly twonoonye relationship. byonoone, And we just destroy or spoil everything. n'olwekyo kitwetaagisa okwekuba mu ttooki. So it is important to examine ourselves. obanga obufumbo kifaananyi ekyenkolagana ey'eggulu, If marriage is a picture of a heavenly relationship, obubwo bwoleka ekifaananyi ekya taata waffe ajjudde okwagala ow'eggulu, does your marriage bring out the true picture of our heavenly Father? mukama waffe agulumizibwe ennyo. Praise be to the name of eggulu the lirimu Lord. oda Heaven has order n'enkola y'ebintu, and the way things are supposed to be done. naffe bwe tube tuli mu maka. And that's how we are in our homes. era bayibuli ogiraba webanga etugamba mu Befeso 5:22 okutuuka ku 31. And in Ephesians 5 from 22 to 31, bwe yali abuulirira abafumbo era yakigeraageranya n'enkolagana ey'eggulu, when he was speaking to the married, he related it to the relationship in heaven. yagamba nti abakyala mugonderenga babba bammwe He says, wives, obey your husbands ng'ekkanisa bwegondera Kristo, as the church obeys Christ. n'abami mwagalenga bakyala bammwe And so the husbands nga love your Kristo bwe wives yayagala ekkanisa.
as Christ loved the church. muzita kisinonimu muzitaani mu lusungu lwammwe ebintu byogeraageranya Things nga that you alinga can agamba compare. nti omukyala bulijjo ng'anayisa obulungi mu maka So if a woman or wife is behave well in a family, in a home, attention atunuulire ekkanisa kigigwanira kitya okubeera nga yeeyisa eri kristo then she has to look at how does the church look at. She should compare it with how the church looks kati nga at Christ. kankubuulira ekigambo kino Let me tell you this word. omukyala we bamugamba okugondera bbaawe When they tell a wife to obey her husband, ng'ekkanisa bwegondera kristo as the church obeys Christ, kitegeeza alina by'alina okwetemako nga bwe tubaako bye twetemako olw'okugondera kristo it means there are certain things that you have to live and cut off just as we obey Christ. kati katudde mu by'amazima Now let us speak of the facts. omusajja ali mu myaka gyaffe A man of our age, teyandyagadde nnyo wouldn't he love ku mukyala we gw'amaze n'emyaka 23 of his wife that he has spent 23 years with okufunayo akato akavudde ku yunivasite eggulo limu to get a young lady that has just finished university? ngamba mu by'obuntu I mean, in common si bwe understanding, yandyagadde wouldn't that man love n'abeerayo n'akato kazimbira ke bayita ak'oku mikolo to have a young one that can accompany them when they are going for an occasion? naye lwaki tukyetemako But why do we leave all that? kubanga kristo tabyagala Because Christ doesn't love kati bayibuli it. bwegamba nti abakyala mugondere babba bammwe ng'ekkanisa bwegondera kristo So when the Bible says, wives, obey your husbands as the church obeys Christ, ng'ekkanisa bwe yeetema ku bintu ebyandibadde ebyamagoba bye yandibadde eyagala naye n'ebyetemako olw'okuba kristo tabyagala just like the church cut off all other business that looked profitable because Christ doesn't love it, so mu true submission ey'omukyala kitegeeza alina bye yeetemako olw'okuba omwami we tabyagala so even for a wife in true submission, there are certain things that you will leave because your husband doesn't like them. tetulina abalokole baffe bangi naye nga mu butuufu yandibadde akyayagala anywe ku mwenge Don't we have many of our Christians who would have loved to still continue nga drinking yandiyagadde mu fridge ye nembeera mu ku mwenge when they would have loved to have some alcohol or wine in their lwaki fridge? babyetemako Why do they leave all that? kubanga kristo tabyagala Because Christ doesn't love it. kakati bayibuli bwegamba So when the Bible says nti abakyala mugonderenga babba bammwe that wives obey your husbands ng'ekkanisa bwegondera kristo as the church obeys Christ, omukyala baba bamugambye they are telling the wife, beerako ne byeweetemako please cut off some things, byeweesalako olw'okuba nti omwami wo tabyagala leave certain things just because your husband does not like them. erinnya lya mukama lyebazibwe nnyo Praise the name of the in true Lord. submission tuba ne bye twetemako In true submission, there are some things you cut off olw'okubanga because kristo tabyagala Christ doesn't love kati them. bw'oduumirwa okikole christ likely kitegeeza nti nemmaka obyetemako olw'okuba omwami wo tabyagala So if you're commanded to do them like Christ, then it means there are even some things you will cut off yourself. owooluganda Because tulina sente zandibadde nnyangu ennyo we have money that would be so easy to get. zandibadde nnyangu nnyo It would be so easy money, quick money. twafunanga abantu nga bali bweru We would get some people n'agamba nti overseas mukadde nina kyenjagala onkolere and says, elder, there are some things I want you to do for me. nina omuntu gwe njagala okujja eno mu amerika There is someone that I want to take from America. naye n'omala ompisizaamu satifikeeti eraga nti nawasaganya naye But if you can only make me get a certificate that shows that we entered into a covenant with her, agenda kubeera nga naye aweebwa obutuuze nga nze wembulina they are going to be given citizenship just like I have it. ng'amazima sente tuzaagala And truly we need the money. era ng'olina ebyetaago You have needs. era okuyisaamu satifikeeti eyo nga tekyandibadde kizibu nnyo When it would be even easier to make that naye certificate. lwaki tulema okukola satifikeeti efaanana bw'ekyo But why don't we make such certificates? kubanga kristo takola ki tabyagala Because Christ doesn't like it. era bwe nali nga mu masomero twafunanga abajja And when I was in school, there were some people that nagamba would munange come ekitongole kyewaddeyo okuweerera omwana wange mu ssomero lyonna lye njagala and says there's an organization that has committed itself to pay for my child naye wherever in eripooti any gye school. yafuna temuyisaawo But the report of my son cannot bw'onyamba qualify n'onkolera them. lipooti foomu If you can make for me a report form omwana wange n'afuna basale eno and my daughter or son gets this bursary, nkuwa kyoyagala
I'll give you what you nga want. kyandibadde kyangu nnyo tekitwala na ddakiika When it would be very easy, it doesn't take even a minute. okuwandika obuwandiisi ti science nti mukenkufu nnyo Just writing that is excellent in science, empisa nti muyitirivu discipline very good, kyandibadde kyangu nnyo it would have been very naye easy. lwaki twasubwanga ssente bwe zityo But why did we miss such money? kubanga kristo takyagala Because Christ doesn't like kati it. amaka gaffe nga tulabye So our families, just as we've seen, it is a representation of divine relationship gakiikira enkolagana ey'obwakatonda. kakati bwe tuba nga tugambiddwa abakyala bagonde So if you are told wives be obedient, always ekyo kyekifaananyi kituba nga tuteeka mu bwongo bwaffe that's the picture that's supposed to be in our n'abasajja ne mind. batugamba ekigambo kinene nnyo And even for the men, they have told us something so nti nammwe hard, abaami mwagale bakyala bammwe nga kristo bwe yayagala ekkanisa that husbands, please love your wives just like Christ loved the church. oba ffe be baawaata obuvunaanyizibwa obusinga It seems maybe you are given greater kubanga responsibility, okwagala omukyala nga kristo bwe yayagala ekkanisa because loving your wife the way Christ loved the church. bw'otunuulira yesu bye yakolera ekkanisa era byakyagikolera n'olwaleero When you look at what Christ did for the church and what he's still doing today, n'osigala obwereere ku musaalaba mu bulumi atakoze musango olw'okugula ekkanisa remaining naked on the cross n'osonyiwa because of the abantu church, buli lunaku nga bakola ebibi ebigenderere olwalaavu forgiving people that intentionally sin because you omutima gwo love ne them, gubeera nga gupantinga kimu ekkanisa newankubadde nga ekkanisa etambulidde mu kavuyo and your heart is crying all the time about church, yet the church is in baatwa confusion. obuvunaanyizibwa bunene nnyo They gave us a great nga kristo responsibility. bw'asonyiwa Just like Christ forgives, kitegeeza nti kiba kyaweewusa omusajja yanyiigidde omukazi okutuuka olw'eggulo ng'okyanyiize it means it would be bad and evil for a man to remain the whole day annoyed because of what your wife did. kristo bw'atyo bw'akola Does Christ do the same? so obufumbo buli bwe butyo So that's how marriage is. ekisooka First, luganda olw'omukago it is a covenant relationship. kyetaaga twekubemu tooki We need to examine ourselves. tugambe to what extent are we sticking to the terms we laid down Twebuuze tutuusewa mu kugondera ennono ze twateekawo. tutambulira mu bye twagamba nga terms zaffe Are we walking just by the terms and conditions we put? nga kwe kusanyusagana Pleasing one another, nga kwe kubeera nti tuyambagana helping one nga another, tukamfaatingagana comforting one another? tubikola Are we doing those bwe things? tuba tetubikola then we are in a form of marriage but not in actual marriage If you are not doing those things, kiba kitegeeza tuli mu kyefaananyiza obufumbo naye nga si bufumbo. mukama agulumizibwe nnyo Praise be to God. ng'eyali essaati weefuuka ekisiimuula Just like what was a shirt becoming a rag. waliwo n'obwali obufumbo lwe bufuuka ekintu ekiralalala There are some marriages that were marriages at some time but have turned into some other things. bwe buba nti obufumbo musingi ogw'eggwanga If marriage is a foundation for a nation, ggwanga kiri ozimba ng'ozimbira mu makaago what kind of nation are you building in your home? oyimusa abantu abagenda okubeera abafuula uganda okubeera ennungi ey'enkya Are you raising up people that are going to make the nation Uganda good tomorrow? because future uganda is manufactured from your home Kubanga Uganda y'enkya ekolebwawo mu makaago. buli lwe tulaba obutabanguko kitegeeza waliwo okulagajjala okwalagajjalirwa Whenever we see riots and confusion, it means there is a generation that was not kiba nurtured. kifaananyi nti amaka tegatambudde bulungi It is a picture that the family is not good. n'olwekyo bwabeerawo okuwona kw'amaka So if there is healing in the family, lyeddagala era y'ensonga eneekola uganda ennungi ey'enkya that's the medicine that's going to make a good Uganda tomorrow. n'abagambye nti bwabeerawo ekintu ekituufu okuinvestingamu If there is anything that's good for someone to invest in, uganda ey'enkya okubeera ennungi for tomorrow's Uganda to be good, baziteeke mu bitongole ebikulembera abafumbo biyambe abafumbo batereere abafumbo bwe banaatereera kitegeeza ne uganda ejja kutereera let the investment be made in organizations that counsel and help the marrieds. If the marrieds get right, even the nation will be okay. bwe bubeera nti obufumbo kifaananyi ekyoleka eggulu If marriage is a picture that shows the heaven, kubamu ekifaananyi the way you disappoint heaven imagine how you disappoint the heaven. amakaago ddala goolaga abantu era ne banyumirwa era ne bayaayaanira eggulu okusinziira ku makaago
Does whatever happens in your family make people desire to go to heaven? mu kino nkoola bamaama abakambwe ennyo. So I call upon mothers that are so rude, Bamaama abakambwe ennyo, bamaama muyitirize obukambwe ennyo. mothers that are so angry, so rude, so tough. Obukambwe obungi bulemesa abaana okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Such behavior fails the children to enter into the kingdom of God. Omwana osobola okumutendeka mu mukwano. You can train your son or daughter in In love, fact omwana asobola okutereera beta nga mukwano gwo. and a son or daughter will grow right and get right if they are Lwayinza your friends. n'okubuulira omusomesa eyabadde amukwana. That's how she can even tell you of a teacher that was trying to con her. Naye obukambwe rudeness eyitiridde eyinza okubeera nti omwana afana ensonga ogenda ozitegeera ng'ali mu bizibu bingi nnyo. But if you are too rude, even this girl will keep quiet. By the time you get to know, she will be in trouble. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Praise be to the name of the Lord. Amaka mangi tetwolesezza kitiibwa kya Mukama. In many families, we've not glorified God. Twatuka mu maka ne tubeera nga buli muntu yava mu kanyiririke. We reached the home and each one is following a certain line from which they have come. Maama n'alafuubana nnyo okubeera nti ayimirira mu kifo ky'obukulembeze mu maka. And the mother struggles so much to stand in a position of leadership in the home. Katonda si bw'atyo yabikola. That's not how God designed Taata it. n'afuuka ssekibotte nnyo era ssemugayaavu atamanyi buvunaanyizibwa bwe obuvunaanyizibwa n'abulekera omukyala awaka. And the father becomes very lazy, careless, and leaves all responsibility Mu to the maka wife. mangi bamaama be balafuubana abaana basome. In many homes, it is the mothers that are struggling for the children to go to school. Maama yafuna kalooni wano ne wali abaana basome. It is the mother that looks for loan here and there for the children to go to school. Kitegeeza nti omwami gwe mutwe naye omutwe gwava mu kifo kyagwo. Meaning the husband is the head but out of its position. Abasajja abali eyo bwe buba bufumbo butuufu. Men over there, if it's the right marriage, Tuyimirire mu bifo byaffe ebituufu. let's stand in our right positions. N'abakyala abali eyo tuyimirire mu bifo byaffe ebituufu. And wives over there, let's stand in our right positions. Omukyala waabeererako ng'asobola okugamba nti katulinde tulabe eddadi wammwe kyagenda okyogerako. Where a wife or woman can stand and say, let's wait for your dad and see what he will do about it. Naye abakyala abasinga But most wives, ekimenya amaka g'abazungu ne waffe kisembedde ekireeta omwenkanonkano. what has broken the families in the Western world, that Omwenkanonkano emancipation. emancipation Mukama agulumizibwe is nnyo. destroying it. Praise be Kijja to God. ogenda okulaba nga waliwo strife, waliwo okulafuubana. It comes and you see there is a lot of strife. Mukama agulumizibwe nnyo. Praise be to God. Muka Akabu ye yali ani? Muka Akabu ye yali ani? Omukyalo ne yali ayagala Jezebel. Ogenda okulaba spirit ya Jezebel eyambala nnyo abantu. You'll see the spirit of Jezebel coming to people. Era ng'olyo omukyala agamba wadde kitammwe yakkiriza naye nze ŋŋaanya ate nze bwe ŋŋaana mummanyi mba ŋŋaanyi. And someone says, even if your father accepted for me, I've refused, and you know for me when I've refused, it is. Ddi lwe tunaafuna ku bamaama When shall we get mothers abagamba nti katulinde tulabe eddadi kyakyogerako. that say, let's wait and see what dad says about Nabagambye it? ddadi kyagamba kye tuba tugenderako. Yeah, I told you, whatever dad will say, we shall follow that. Ddi lwe tunaafuna bataata When shall we get fathers abafuba okuyimirira ne babeera abasumba, ne babeera abagabirizi, ne babeera baliida, ne babeera ekyokulabirako mu maka gaabwe. that will stand and be the fathers, the pastors, the providers in their families? Bwe tunaategeera omulamwa gw'obufumbo, When we get the purpose of marriage, ebintu byonna bijja kututambulira bulungi. everything will walk right for us. Naye nga nva waggulu nga nkukuutira. But as I live, I want to encourage you, Omwana w'obwakabaka mpuliriza. child of the kingdom, listening to Ebintu me. bingi bitandika mpola. Many things begin slowly. Ekiri abunomo bwe kirwawo kitandika okulabika ng'ekiri nnomo. When something abnormal stays for long, it starts looking normal. Ebisiyaga byajja bisasamaza nnyo naye katulaba abajula bafunira MP abakiikirira. Homosexuality was scaring the first time it came, but now they even want to get an No, MP to not they represent. want. It is as they can even come up with a notion of getting them a representative in parliament. Ngamba kyandibaawo with the time. So with the time, it can happen that they even have or they bring in representatives for them in parliament. Kati waliwo n'ekintu ekyekulubeesa mpola mpola.
So there's also something that is coming slowly kye tulina okulwanyisa kyekintu kya divorce. that we have to fight against, and that's the issue of divorce. Divorce. Okwawukana mu maka. Abantu okwawukana n'okuddamu okuwasa kitandise okubeera nti kyekulubeesa. For people to divorce and want to remarry. Mpulira mu bazungu olutuukayo alaga this is my 5th wife. I hear in the Western world there are people who will introduce to you and say this is my 5th. Joyfully n'akugamba. Olinga amukwanjulira n'essanyu nti nno ye wookutaano. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise be to God. Waliwo omuweereza wa Mukama omu yajja wano ayanjula omukazi owookusatu. There is a servant of God who came here and wanted to do an introduction for a third woman. Nga yagoba eyasooka namulabako wano era yajjako wano naye. He sent away the first one, and I'll also seen that first one came. N'afuna owookubiri. Got the second one. Ali ku kituuti. Still on pulpit. Lwe yajja abaamuwerekera ng'agenza okwanjula owookusatu era baali baweereza banne. Even the people that escorted him to go and introduce the third were fellow ministers. Nga bwe bawa abantu obugambo okubaako ne beboogerako. Just like they allow some people to say some few words. Ku mukolo yagamba omwagalwa we. At the function he told. Nzize bantawaanya nga mbagoba naawe nkukuutira nti era bw'onontawaanya naawe nga goba. He told this third woman that I've been sending away those that disturb me. So if you do the same, I'll also send you away. Kati ogwoyo ogwo gwa divorce gugenda gusembera mpola mpola. So that spirit of divorce is coming close slowly. Naye bwe tulayira tugamba nti paka okufa lwe kulitwawukanya. But when we are exchanging our vows, we say till death does us part. Kyembudde nkugamba nti bw'olaba azunga n'obupapula abukuleetera. That's why if you see someone come with We are papers, petitioning a divorce. petitioning divorce, Petitioning a divorce. nti mpapula za kwawukana, Mugambe sikuyamba mu kibi kyo. please tell them I'm never going to help you in your sin. Byekolereko naye nga nze sikuyambyeko sissa kimu na bubi bwo. Let him do everything by themselves. I'm not going to help you in your sin. Tulwanyise nnyo ekintu ekyo tukikube nnyo. Let's fight against it and strike Mu it. bizibu ne mu byangu, In the simple and the difficult mu ones. biruma ne mu binyuma, In the hard, the painful. tulayira nti paka okufa lwe kulitwawukanya. We always say till death does us part. Era ndi wano okwogera eri abafumbo nga mulina obuwegugongo. And I'm here speaking to marrieds that have trouble in your homes. Ne waffe tufuna obutakwatagana. We also get such Era misunderstandings. tufuna okunyiigiragana. And we get angry at each Era other. tufuna okuzitooweregana. And we get burdened one for the other. Naye kitegeeza nti bwe bijja tulina okukola enkola yonna okusaba ekisa ky'Obwakatonda kituyambe tubeere nga tuddayo kwegamba mu laavu yaffe. But when such things happen, we have to do all it takes to see that we get back Kino into kye our njagala love. okukugamba nga mpunzika. This is what I want to tell you as I finish. Nti commodity oba ekintu kyonna gye kyava Wherever a certain commodity came from era gye bajja spare we kiba kifudde. is where they get its spare parts in case it gets a problem. Emmotoka bwe bayava Germany If a car was made from German, era gye bajja spare waayo. that's where its spare parts will come from. Tulina amaka mangi nga tegakya functioninga bulungi. We have many families that are no longer functioning well. Kye kiseera tukaabirira eggulu It is the right time to cry to the heavens ndi tuweerezeyo spare ow'ekisa. to send us some spare of grace. Waliwo olulaba ng'ebintu bigaanye mu magezi ag'obuntu. There are times when you see things have failed N'olaba in human ng'ebintu wisdom, bikuzitooweredde nnyo. and everything becomes so hard for you. Naye yatandika ensonga eyo mwesigwa. But the one that began that issue is Waliwo faithful. lwe yeetaaga omukaabirire. There are times when he wants you to cry to Mugambe nti him nsaba ekisa ekipya okumalako n'omuntu wange ono. and ask for a new grace Mu for me to magezi finish n'amaanyi with my ag'obuntu partner. birabika nga binnemye. In my physical wisdom and Naye strength have failed. nkukaabirira ompe ekisa. But I cry to you, God, to give me Fukumula mu grace. mutima gwange okwagala okupya, Pour a new love into my heart. okwagala okubaddemu. The love that has been there Kwayononeka kulinga nga bi-oil ebifuuse black. was corrupted. Naye nyamba omuyinza w'ebintu byonna. But now help me, Almighty, Ofukumule ekisa ekipya n'okwagala okupya eri omwagalwa wange ono. and pour a new grace and love into my heart for my Nga lover. sipeeya bw'ajja Just as spare parts come olw'emmotoka eyonoonese because of a car that has become damaged, n'ava mu nsi emmotoka gye yakolebwa,
even one that lives here. sipeeya w'ekisa asobola okujja, sipeeya w'okwagala okupya asobola okujja, obufumbo bwo ne budda bujja. Spare of grace, spare of love can come such that your marriage can be renewed. nga or bwe revived. twogera wano Just as you speak now, mu bye tubadde twogera ne mu by'omanyi mw'otambulira, in whatever we are speaking and in what you know you are moving in, olina conviction egamba nti mu butuufu tekikyali bufumbo butuufu. there is a conviction that tells you we are not in the right marriage. omukono gwa katonda teguyimpawadde gusobola okutaasa. The hand of the Lord is not too short, it can still save. ne muddamu ne wewahaga buto, And you can hug each other again. era ne munyumirwa ekintu buto mu And linnya you erya can Yesu. enjoy it again in Jesus' tugenda name. kusaba, We are going to pray. tugenda kusaba. We are going to pray. njagala nga sinava ku kituuti wano tusabire amaka ag'engeri ng'eyo. Before we leave the pulpit, I want us to pray for such families. ng'owulira obadde okooye, When you feel you were tired ng'era olaba option esinga yakubiddukamu, and you are looking at a better option to live, ng'olaba afunye akaziga you are asinga, seeing as if going out to rent a place is ng'owulira better. ozitoowereddwa nnyo. When you feel you're so burdened, abantu bangi abali mu mbeera bw'eti abandaba. there are many people in such situations watching ng'owulira us. okooye, You feel you're tired. ng'owulira n'obulokozi bujula kulema You feel you and want to fail in salvation olw'engeri omwami oyo gy'akuyisaamu oba omukyalo oyo gy'akuyisaamu. because of the way that husband or that wife is tugenda treating kusabako you. n'abantu ab'engeri ng'eyo. We are going to pray with such people. tukabirire spare part nga kyekisa n'okwagala ebipya biyingire mu mutima gw'omuntu bw'atyo. And we cry for spare parts of grace and wabeerewo love to come into okuwona our hearts. eri amaka omubadde okutaawa. That there will be healing in families where they were struggling. newankubadde ng'okooye naye osigale ng'otambula nga bayibuli bw'egamba. Even when you are tired, you can remain walking just like the Bible tells us to walk. katonda yennyini y'aba akoma ku mutima gw'omwagalwawo, kubanga omutima gwa kabaka guba mu mikono gya mukama. That God himself will touch the heart of your partner because the heart of a king is in the hands of the walyoke wabeerewo Lord. enjawulo. That there will be a era nga difference. tumaliriza And as we finish, tugenda kubaako n'ebigambo bye tuddamu. there are some words that we are going to bw'obanga gy'oli olina confess. omwagalwawo If you are with your partner wherever you nga are, tuzza obujja omukago gwaffe ogw'obufumbo. we can renew our covenant. in covenant marriage. zaalinyuwingibwanga. They would renew covenants. omuntu n'owulira ng'olayirira buto omwagalwawo. And you covenant anew with your partner. yonasaani bwe yasisinkana ne dawudi mu nsiko baddamu ne bakovenantinga buto. When Jonathan met with David again in the bush, they decided to renew their covenant. okuva essula ya 2 was a renewal of a covenant which God initiated with Abraham. In Exodus 20, God was renewing the covenant that he had made with Abraham. n'abangi mu bye twalayira And even many of us in our gye tuli tugenda covenants, kukwatagana emikono bw'obanga olina omwagalwawo kumpi. you can hold hands with your partner if they are near you. tubaluŋŋamye oddemu obereko ebigambo by'omulayirira. And then we are going to guide you and you say some words to that partner. bwe kiba kikukwatiriza nga taliiwo, If it has found you when he's away, bw'anadda ojja kufuna engeri gy'ogondamu when your partner comes back, please mu kwenenya obey. omugambe njagala tuzze bujja omukago gwaffe. In repentance, let them know you want to renew the kubanda batuli covenant. wala nnyo ku ekyo kye twalayirira ku kituuti. Because we are so far away from what we committed ourselves to on osobola pulpit. okuzzaamu butempeta n'ogimwambaza You can put off the ring and put it back again. n'omugaa nyongera okuwa akabonero kano ak'obwesigwa n'obulongoofu And you say, I give to you back this as a sign of akakakasa purity ngenda kwagalwa n'okusinga bwe kyali kibadde. that confirms that I'm going to love you even much more than it has ever kansabe worship happened. team erinnya ekituuti Let me request the worship team naye to nga come back tugenda to pulpit. kusaba But we are going to pray. restoration, okuzibwa obujja mu maka Okuzibwa obujja mu kubeerewo, maka kubeerewo. okuzibwa obujja mu maka kubeerewo. That there will be revival restoration in the family. wenna nga yandibadde yatuuse edda ku kituuti. Someone on the keyboard, please hurry there. tugenda kusaba, We are going to pray. tugenda kubaako bye tumenyaamenya, There are some things that we are going to ebyo pray. ebireese obuzito ku mutima gwo Whatever burdened your heart olw'omwami wo wa gy'atuuse, because of how far your husband olwa has mukyala wo gone, wa waatuuse, because of the far your wife has bye gone. twagala tumenyeemenye mu linnya erya Yesu. We want to break all that in Jesus' name. amaanyi ga Katonda agakola ebyamagero That the power of God that performs miracles, leka gakutaase, let it save you. leka gataase amaka ago agabadde kkalebwerebwe k'okumogoka, Let it save that family that was at point of breaking. okwagala okw'olubereberye kukomezebwewo, That the first love is brought back. kutojjere buto,
that it will sprout again olw'ekisa kya Katonda. by the grace of God. Mutuwe ennyimba ezisinza. You can give us some Sinza. songs of worship. Ontwale mukubela wokwo pumulira wowole. Sabontwale, ontwale, mukubera wo, pumulira wo. Nkusaba ontwale, ontwale mukubela wokwo pumulira wowole. Sabontwale, ontwale, mukubera wo, pumulira wo. Nkusaba ontwale, ontwale mukubela wokwo pumulira wowole. Sabontwale, ontwale, mukubera wo, pumulira wo. Sabontwale, ontwala wo mukubela wokwo pumulira wowole. Sabontwale, ontwale, mukubera wo. Yesu tata sabontwale omukulukusa wowoli senafuna omulamu. Sabontwale, ontwale, mukubera wo, pumulira wo. N'abaana bange n'ennyumba yange pumulira wowoli. Sabontwale, ontwale, mukubera wo, pumulira wo. Yesu okulukuta amatango omubisi gw'enjuki wena. Ebigambo ebikuvaamu bikaba bulamu bwokka. Bulamu, bulamu, ogaba bulamu, ogaba bulamu Mukama. Abakunoonya bakulaba, n'abakulaba beewuunyisa obawummuza. Yesu Sabontwale, ontwale, mukubera wo, pumulira wo. Kusaba nyamba kulembera ontwale. Sabontwale, ontwale, mukubera wo, pumulira wo. Kyensaba okwate kumukono Mukama ontwale woli. Sabontwale, ontwale, mukubera wo, pumulira wo. Waliwo amaanyi Mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu. abange, waliwo amaanyi Mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu. abange, waliwo amaanyi Mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu. abange, waliwo amaanyi Mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu. mubutuufu waliwo amaanyi Mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu. abange, twalokolebwa Mumusaayi, olw'omusaayi gwa Yesu. era tuwangula sitaani Mumusaayi, olw'omusaayi gwa Yesu. era tuwangula amayembe Mumusaayi, olw'omusaayi gwa Yesu. abange, aleluya Mumusaayi, olw'omusaayi gwa Yesu. abange, waliwo amaanyi Mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu. abange, waliwo amaanyi Mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu. abange, twalokolebwa Mumusaayi, olw'omusaayi gwa Yesu. abange, waliwo ettendo Mumusaayi, mumusaayi gwa Yesu. tugenda kubeera nga tusaba komiti yonna ey'abafumbo nga tusaba kubanga abantu bangi baziyidde, abantu bangi bali mu bulamu bwe batategeera, abantu bangi bali mu bulamu nga bwakuba miranga biwoobe bazitowereddwa n'obufumbo, naye tugenda kukolera wamu ttiimu eno nga tusikambula ebyo byonna ebitudde mu maka ga dayimooni agafuŋŋama mu maka g'abantu nga gabaleetera okubulwa essanyu era nga buli kiseera nga gongera okubatwalira ddala mu magombe mwennyini. Tugenda kubeera nga tusaba era mu kiseera kino katugende mu maaso n'okusinza ffe nga bwe tusaba eno nga ttiimu. Genda maaso twongere okulabika maaso. Tulaba I continue to speak to that person watching us.
naye ng'olabira ddala ebintu bibadde bigaanyi, But when you feel things had completely failed, ng'obufumbo bukufuukidde olubengo lw'otosobola kwetikka, when marriage has become a heavy burden that you cannot sustain, era ng'obadde olowooza kubiddukamu, and you are thinking of leaving, running away, ng'omaze okukola n'enteekateeka ezidduka, when you have even made all preparations and plans to leave, njogera gy'oli mu linnya erisinga amaanyi erya Mukama wange Yesu, I speak to you in the name that's greater than every name. nti jjukira bye walayira mu linnya erya Yesu. Remember the vows that you made in Jesus' name. Katonda eyatandika obufumbo obwo The God that started that marriage alina ekisa ekisobola okubuzza obupya. has enough grace to revive and Twogera renew obulamu it. mu bufumbo bwo mu linnya erya Yesu. We speak life into your marriage in Jesus' name. Era nkutulakutula ebikoligo byonna. And we break all yokes. Njogera n'eri amaanyi gonna ag'abadayimooni abaazinda amakaago. And we speak to all powers of demons that had attacked your Agabadde home, galeetera omwagalwa wo okukola ebyefujjo ebyo ebisukkuluma n'okutegeera okw'obuntu. that were making your partner to do all kind of Mu linnya beyond human. erisinga amaanyi erya Mukama waffe Yesu. In the name that's greater than every name, Leka wabeerewo okusumululwa. let there be deliverance. Era tuduumira badayimooni mwenna ababadde beekyangira mu bufumbo obwo. We command all demons that were Mu playing linnya that, erisinga amaanyi erya Yesu mubumbulule amakata gammwe era muveewo. Mugende wala nnyo mu nsenyo enkalu mu linnya erya Yesu. Tubalagulirako okuzikirira mu linnya erya Yesu. Era nga tulagira ababadde bakooye okuzzibwamu amaanyi mu linnya erya Yesu. Essanyu ery'eggulu leka lijje emitima gyammwe. Okwagala leka kuddemu okutojjera mu bulamu bwo mu linnya erya Yesu. Tulagula obulamu obupya. Tulagula okwagala okupya mu maka ago. Tulagula ebiruubirirwa eby'obwakatonda okutuukirizibwa. Towanika tobivaamu. Newankubadde ng'obadde okooye, naye kkiriza okulaba obulungi bwa Mukama mu bufumbo bwo. Era leka tukkiririze wamu mu linnya erya Yesu nti buli lunaku olugenda okuddirira lugenda kuleeta obulamu obupya n'essanyu eppya, ng'okomawo mu hanemuunu nga bwe wagyeyagalira mu linnya erya Yesu. Kkiriza okulaba obulungi bwa Mukama. Kkiriza nti feeza ey'okulemererwa ewedde mu linnya erya Yesu. Katonda alina omulimu omupya gw'akola mu maka ge, alina omulimu omupya gw'akola mu bufumbo bwo. Ekintu kiddamu obulamu mu linnya erya Yesu. Era bwe mbanga mubadde nga muli awo mutudde mwembi n'omwagalwawo, nsaba mukwatagana emikono gyammwe tuddemu okuzza obupya omukago gwaffe guno ogw'obufumbo obutukuvu. Yogera eri omwagalwawo mugambe nti omwami wange mu linnya erisinga amannya erya Yesu nziramu okukulayirira nti ŋŋenda kubeera mwesigwa era omwesimbwa ennyo mu mukago guno, mu byonna bye mbadde nkusobya ne mu byonna bye mbadde ndeetedde obuyinike mu bulamu bwo, byonna mbyenenya gy'oli, era nga ndayira ng'oluberyeberye ti ŋŋenda kubeera muwulize ennyo gy'oli, era kkiriza omukisa gwa Katonda okuyingira mu nju yaffe, okuyita mu bugonvu bwe ŋŋenda okukugondera. Omwagalwa wange nkulayirira nti ŋŋenda kubeera mwesimbu ennaku zonna ez'obulamu bwaffe mu linnya erya Yesu. Era n'omwami yatula ebigambo bino eri mukyalawo, omugambe nti mukyala wange nziramu okukulayirira nga bwe nakulayirira oluberyeberye ti ŋŋenda kubeera mwesiga era mwesimbu ajjudde okwagala gy'oli. Nyongera okukuwa obweyamo ti sigenda kusagaasagana naye ŋŋenda kunywerera buto mu kulayira kwaffe okw'oluberyeberye, okubeera nga nkuleeteranga essanyu mu bulamu bwo, okubeeranga nga buli kiseera nkuzzaamu amaanyi, okubeera nga nkumatiza n'okwagala bulijjo. Nkulayirira omwagalwa wange mu linnya erisinga amannya erya Mukama waffe Yesu. Amiina. Katonda abawe nnyo omukisa. Leka wabeerewo obulamu obutojjera buto mu maka gammwe, galeete ekyenjawulo ekitabaddewo mu linnya erya Yesu. Eggulu lyennyini leka lifulaadinge mu bulamu bwammwe ng'enjuba bwereeta akamwenyumwenyu ng'evaayo. Leka akamwenyumwenyu ak'okwagalana n'ak'okwesigaŋŋana kaddemu okubeerawo n'okusonyiwagana kwennyininyini okuva ku ntobo z'emitima gyammwe mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu mbasabidde bwe ntyo. Amiina. Mukama abawe nnyo omukisa mu linnya erya Yesu. Twagala okwebaza